PROJOURN Media TV tukwebaza yonna gy'osinziira okubanga wekumidde ku mukutu. Yes, tuyina abantu baffe ab'enjawulo mwebale ku subscribing naawe atannaba nyigakadde nyigaaka akadde osobole okubanga ofuna updates ez'enjawulo kubanga tugenda kuba tukuwa buli ssaawa buli dakiika buli update egwaawo mu ggwanga osobole okubanga ogifuna. Tuli mu biseera bya kalulu naye story gye tubadde tufollowinga ye ya mwana mulenzi Bobi Wine timu ye yakwatibwa e Masaka nabalaze live stream abamu babata naye mu process yo bata waliwo be batatu omuli Eddy Mutwe omuli ne mwana mulenzi amanyiddwa nga Nubian nabalala naye essaawa zino omukulu amanyiddwa asegirinya aina post endala zaataddeyo nga ziragira ddala embeera eri mu balakise Masaka nga ziragira ddala embooko n'okuleega enkaka okuli e Masaka. Nga kiragira ddala bakomrades bonna abali e Masaka embeera gye bali muganda wange erabika sinyangu kubanga baina bebakutte wano waliwo basibye emiguwa kankulage waliwo bano bebakutte bonna ne babasibamu omuguwa osegera bonna batambulira mu layini n'embeera mu bano bebaleze enkaka ekimu kukiraga nti bakomrades abatiimu ya Bobi Wine abakwatibwa e Masaka abamu embeera saawa zino gye balimu sinyangu embeera gye balimu sinyangu kubanga kigambibwa okuba nti bano bali mu balakisi ya magye ushegera bali mu balakisi ya magye era n'engeri gye babakuttemu babakutenga ba magye fetukuwa buli update ngenda bawa live stream eziddakawo mulabire ddala ebigenda maaso mu ggwanga fetuli banna mauli tuina side na ye awabere ekizibu nga tuleta osegera nga tunnyonnyola abantu ebifa mu ggwanga gw'omulimu gwe subscribinga olikinge onyige n'akakadenga buli update gye tusaayo obeera omu ku basooka ogiraba naye nga essaawa zino Eddy Mutwe ne Nubian teri amanyiwe bali naye nga kigambibwa okuba nti embeera gye balimu mbi nnyo ddala okusinziira kuba na mulenzi segirinya likinga commentinga subscribinga.